Temututale ensawo. Yayisewa. Kati omu bamulabye. Omwana yani amanya? Shifra. Eddala. Siritegeera bulungi taata. Enkuba emusanzeewa? Emusanzeeyo wali munnabuti. Abadde amaze okulembeka amazzi negamba maka ngende njibeyo kasasiro. Amazzi negamutwala. Shifra. Mama amanya go gwani? Natasha Florence. Natasha? Kaitasi. Ng'otuusa okugwa mu mwalabu. Mama mwana wange, mama mwana wange, mama mwana wange, mama mwana wange. Ndilwawo, ndilwawo kwerabira, mama ndilwawo, ndilwawo mama nandilwazizaku, mama nandilwazizaku mwana wange, mama nandilwazizaku mwana wange, mama wewe, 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 mama mwana wange. Mama mwana wange, mama yamala okunembekera amaadi bulungi. Ng'otuusa okugwa mu mwalabu. Omwana yani amanya? Shifra. Eddala. Siritegeera bulungi taata. Enkuba emusanzeewa? Emusanzeeyo wali munnabuti. Abadde amaze okulembeka amazzi negamba maka ngende njibeyo kasasiro. Amazzi negamutwala. Shifra. Mama amanya go gwani? Natasha Florence. Natasha? Kaitasi. Soka mukirireyo. Soka yakirireyo mwana jafiiridde. Abaana baagala amazzi. Musiiwala nnyo mmwe. Tebayise newa. Omwana akulageka vidiyo galinawo. Ne bagiviira singa obutonde bwensi tebweyisa we buti. Ekiviirako ebyo bantu kubanga bafunza emyala ne baba nga bagikola ki, bagizimbako okumpi, ebireeta ebimbeera ng'eno. Naye n'abasajja babagamba abo bateekewo buliigi baleme kuyiyizawo buyiyiza bigoma. Olwo oluguudo baalukola sente nnyingi. Ebigoma bisaana kujjawo ebyo ebigoma, bateekewo buliigi yennyini engazi esobola okuba nga amazzi gayitawo. Golowooza amataba gano kati gava ku ki okuwanjala amazzi ne ganjala bwe gati? Obutonde bw'ensi bwakyuka, ne Katonda gwe mulaba yakolimira abantu, bamukoze ebikolobero bingi, bamwogerako ebibi, bamukola ki, bagira beesonyiwa Katonda. Etandise saawa nnya kitundu, ekedde saawa nga zigenda mu 6. Nedde saawa 2 kumpi. Naye mugambeko bakulembeze bajjengako mu bantu, balemenga kujja mu buzibu, bajjengako mu bantu. Ebisuubizo biriwo. Naye bannange obuzibu buli bumu, abasajja abakola emyala, sajja bakola emyala batuyisa bubi. Kati katosiroti oyo yenna gulaba baaba bamuzimba bubi. Mu butuufu yinginiya w'ekkubo eryo nedda alimba. Ekkubo terinaweza na myaka 3 lyaggwa, enkuba n'etonnya mukoka yenna n'abeera mu kkubo. Kati baba bazimba biki eyo banange? Nga bakyuse. N'ozimba akalabwe kati, n'ozimba akalabwe kati, omwala gulina kuba mugazi, abantu bagenda kufa baggo. Abaana wali enkuba etonye nga bali wali mu buyumba bwabwe ne balinnya ku miti, ng'enkuba egenda kukoona bweti ku bbaati. Amazzi gajjidde paka paka waggulu gyali ku bbaati, nkuba era omwagudde amwawuze buwuzi. Manya agange bakuta Lusimbi Shabani. Mbadde wano mu kiiko enkuba weetonyedde nga mpitirivu, ebadde yagatwala ne piki ezimu, naye pikipiki ne bazitaasa. Kati ne tuba bokisi nga zikkirira mu mwala, ne tudduka eri gye gusembe ewali kalitunsi, nga tumanyi bokisi ziyinza okuwagamya ng'enkuba olwekeddemu akatonotono. Olumaze ne batukubira esimu batugamba munoonyeeko eyo abaana 2 bagudde mu mazzi. Ne ŋŋamba munnange gwe mbadde naye bamuyita Liivi, tweyongereko mu maaso eno omwana akajja akola ki bakutte. Tubadde twakatuuka bwe tuti, amaaso tugasusiza ku mwana abadde muwala ng'alegamye mu kitooke. Kyekyo ekibaddewo ssebo. Ate omulala? Omulala ye yakyabuze, tulabyeko omu. Kumakya saawa 4, saawa 4 zennyini ez'okumakya enkuba wetandikidde, naye enkuba etonye nnyingi nnyo, enkuba etonye nnyingi nnyo nnyo nnyo, naye ate amawulire ne gajja nga mabingo, abaana bagudde mu mazzi. Naye kye naakalabako omulambo ogumu baguleese, naye omulambo omulala tegunnalabika. Naye enkuba ebadde nnyingi nnyo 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 nno ddala, kubanga bagamba ne mukame abantu tebalina we bagenda okwebaka lw'amazzi. Mbadde nsaba gavumenti etuzimbireko emyala, emyala nga miwanvu, kubanga singa emyala gino gibadde miwanvu abantu tebandigudde mu mazzi ne bafa ne bakola ki ne baggwawo. Tubadde tusaba gavumenti etuzimbire emyala emiwanvu nga bwe basobola okuzimba omwala omuwanvu ate ne baguteerako ki emikugiro gy'amazzi, ti amazzi ago tegatuuka mu bantu. Kubanga bw'otunuulira kati omwala ogututte omwana oyo wafiiridde wennyini awo, amazzi tebazimbawo bulungi, tebazimbawo mwala gumala. Gavumenti etuyambe etuzimbire emyala nga minene naddala mu matawuni gano. Erinnya lyange yenze Omuzirambo gwe Lwanyaga Midu Sentamu, Bigambo Boys, muzzukulu wa Kayiira, munnamawulire wa Katale Kaneeno. Mpozi tufunye ekikangabwa, abaana baffe enkuba etonnye nnyingi ebatutte, ate tekomye kubatwala n'ebatta. Omu tusobodde okumulaba ne tumuggyayo, omulala tetunnaba kumulabako. Naye nga mu mbeera yonna tulina ekizibu ky'omwala oba ekizibu ky'emyala gyaffe. Emyala tegigogolwa, emyala enkuba weetonnya abantu baleeta kasasiro ne bayiwamu. Gye buvuddeko kanso yatusuubiza nti egenda kujja etugogolera omwala omunene guneeno ogutwala amazzi. Omwala ogwo gwe mulaba gwe gugira amazzi, gwe gukuŋŋaanya amazzi Okuva mu bitundu by'emukono ebyenjawulo agavaawa newa newa gonna we gajja gayingira mu katale. Kale nkubira bekikwatako omulanga batuyambe batugogolere omwala, batuyambe batugogolere emyala. Mpozi n'abazadde balekerawo okulagajjalira abaana. Kino kituwa ekyokuyiga eri abazadde abasigadde. Ebiseera ng'enkuba etonnye muleme kutuma abaana kutwalayo kasasiro na bintu ebirala omwala enkuba emutwale. Kati ndowooza awo amazzi we gamukwatidde ne gamutwala, naye nga kibi. Omulamba ab'akatale n'abatuuze b'okukavule basobodde okuguggyayo gye gubadde guwagamidde ne tuguleeta, era nga we tulindirira ekiddako, naye nga tuli mu kunyolwa okw'amaanyi olw'abaana baffe okutugendako. Kabafiiridde mu mugongo. Abantu bali babiri, abalala bagamba bali basatu, naye omu ye bamugyemu, ye bamwambuse, omulala akyabuze. Naawe okosebwa? Gyenkolera bigenze n'amazzi. Emyala gino si wano yokka emukono, wabula ne mu ggwanga lyonna. Waliwo n'emyala egitwala n'amamotoka gye tumanyi, naye ng'enteekateeka ne ssente zirabika zentono, kuba local government tezikyasobola kukola ku myalo gino. Ssente ntono mu local government, wabula gavumenti eyawamu n'abantu ba bulijjo okuddamu bulungi bwansi, n'abantu okimanya nti emyala giteekeddwa kutwala mazzi si kasasiro, kye tulina okuba nga twenyigiramu n'okulaba nga obukulembeze bwonna buzzaawo bulungi bwansi, bufuba okulaba nga omwala tegunafuuka gwa bulabe gukolebwako. Kino omwana yakalabibwako omu, kuba twakatuuka wano n'okumuggyayo eri gye tukolera wansi mu kame. Omwana omu alabiseeko era omulambo guzazikiddwawo, alinga mu myaka 13. Abalala basatu bakyabuze nga bateeberezebwa okuba nga nabo bagenze naki n'amazzi, oba oli awo baadde bagezaako okutaasa munnaabwe nago ne gakola ki ne gabatwala. Naye katulinde bwe bunaawungerera nga buli omu tufunye amazima okuva eri abazadde n'ab'eŋŋanda okulaba abaana abo. Abaana ekitegeeza bali bana? Abaana essaawa zino abatuuze bagamba abaana bali bana, era ng'omwana omu yakalabibwako. Amannya? Nze Kayongo Peter Mutumu. Bagamidde? Kumusanze mukatuuse no wansi ngayo mu mwalo, kumujja mu mwalo kumutazo wa bbali nga kukumye police police ya Uganda teyamba kumujja kumuleeta kumujja omwalo kumujja. Bameka abaana abagendedde mu nkuba eno? Abaana ndowooza balinga basatu. Abaana balinga basatu, n'okusanyako omu yekka kusanze ku mwala. Kumujja mu mwalo kumujja kumuleeta no kubana wange. Be badde mpitirivu. Enkuba ekubye n'olabye bwekuba entombye ninga mulalu. Nze ntegeddeko babiri, naye bangambye mu kamera eri wansi eriyo abaana babiri abalala be bafunye eri mu kamera, naye wano tufunye tusobodde okuzuulako oyo omuwala omu. Babafunye nga balamu? Aa, nagibadde mirambo myereere ssebo, naye obuzibu omwana avudde sabiza wali kukali akala kali wali nakkirira paka ate muguli omwala omunene wansi basobodde kuwona. Tugezezako noonya omulenzi, naye ate ekirungi ekyomukisa omulungi batugambye bamuzuulidde mukama. Tetutuuseewo okitegeera, netutegeera erinnya ate maama basatu, naye omuwala yafunye obuzibu. Omuwala yafudde, abana ababiri bo bawonyeewo, ababiri we bali kibadde bagenze kuwa kasasiro mazzi, kati nga wanagenda ayiwa kasasiro mazzi omwala, kati amazzi ne gamusinza amaanyi gamukubye bukubi n'akola ki n'agenda n'omwala. Tugenza okulaba nnyina atandikawo okujja kutwaddawo nga twegamye naffe enkuba, kwe kugenda naffe tusobole okutaasa kwe ntuukirira eyo omwana tujje tunywe. Abadde omu afudde, ali omu mwana wa buwala yekka yafudde, naye enkuba ebadde nnyingi nnyo, emyala wansi awo omwala mibi nnyo. Tugezaako bantu batuyambeko bataase ku myala awo, naye ekyagaanye. Wabula mumujjo tutuusiza obubaka. Leeta ebitimba bakibikke, tebaleeta, baleeta ebitimba babiteeka wali bwa mwami Waswa ne bibeera awo paka webeke nyininyini we babisitula ne babizaayo. Mwe mugende mutunuulire ekinnya, entunula gyekifaanana, mulabe obulabe bwe kiriko. Okiwulira, omwana teyandiguddemu nakutuusa ekiseera obuwanvu kutuuka ku ekyo senga ekinnya ekyo kibadde kizimba. Okiwulira, naye omwana tumugje yiri eri nga yagenze dda. Senga kitegeeza wabadde wakole, twandibadde tumulaba mangu. Naye mugende mutunuulire wali ekinnya, enkola gye bakolamu bakanso, ne batulimbalimba nti bali kukola kinnya, okuleka okuleeta kasasiro ne batuteera awo embwa kutuwunyirira mu tawuni enamba. Negamutwala. Gamusikiddewa? Gamutwala. Naye gwe otunulira ekiwompogoma ekiri wansi eyo, atasobola kuwona, ate omwana asambye agize ati. Kirimu amayinja. Naye bameka abagendedde? Asambye. Mukoko ono. Basatu, basatu, abalala babiri. Bavudde wano. Ah, ah, bona tebavudde wano, naye maiti ebbiri bazisanze eri mukama agize ati amazzi negamusika. Badde maanyi nga gajjudde, kati waseeredde okuva mujjukira olubundu luno luseerera nga lulimu amazzi, n'ayitamu akkiridde bukkirizi naye. Aze ne ambulera, ambulera etegeeza jjo abadde awo. Ambulera era ya Bulaka gyendabye wali. Nnyo ku kitundu, kubanga mutuuze munnaffe afiiriddwa omwana mu luvannyuma lw'okumulagajjalira, mugamba nti ate mugende muyiwe ebisasiro muli mu mazzi mu mwala. Naye kitukoze bubi nnyo ng'abatuuze. Enkola eyo bagiragirira ne ku TV, temuyiwa bintu mu mwala, naye abantu tebawulira. So kaakati omwana waffe afudde n'abalala bangi bakyafa, ate ng'ekintu ekyo abantu tebakikomya. So kaakati tukubiriza abatuuze ogw'omuze bagukomye, ne kino ekinnya kituyitiriddeko. Buli mutuuze yenna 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 awandiikidde kanso, tubatuuzizza batuyambeko okugwa ekinnya n'ebisasiro, naye abantu tebakifuddeeko. Ne bakama baffe tubasaba mutuyambe ku kinnya kiziikibwe kiveewo, kuba buli kimu kyonna yonna ekikola bakireeta ate ne bamala ne bakitwala ne batusayiningisa empapula ne tukola buli ekyetaagisa ng'abatuuze ne batusuubiza ne bajja kukikola. Buli munene yenna yenna yajjawo ku kinnya, naye kyekimu ku kiviiriddeko obuzibu. So bannange, kyekyo ekimanya. Enze Kaye Joseph, ndi mutuuze wanene ku Nabuti. Baana bameka Omwana gwe twakazuula ali omu yekka, ng'ate mwana wa buwala, myaka 8. Naye waliwo rumours egamba abaana babadde basatu, naye banne bwe bali. Omuwala n'omulenzi. Mubaddemu omuwala n'omulenzi, naye bonna balabika balabise, abalala balabika babadde banoonya bannaabwe. Babagenza okuba. Babadde banoonya munnaabwe, kati Ababiri bamulaba. bali, kati Kati omu abazadde ne family nerowooza ti bonna bagudde ku ki, ku mwala, naye omu yekka yafudde. Tegeera, kati mukuvayo nekutegeera kati ayinza n'okuba abadde Nze mukyala Nabinayisa Kayitiro, chairperson w'ekyalo Kavule. Omuguddemu ebizibu, ekikangabwa kibadde kyamaanyi. Omwana agudde ku mwala. Enkuba ekedde okutonya nga y'amaanyi ddala nga bulijjo, naye leero eyitiriza okutonya. Etukeddeko mu kaseera k'abaana okunywa kyayi n'okwoza ebintu n'okufulumya ebikyafu awaka. Omwana nyina abadde mu katale ng'akola nga bulijjo bwakera n'agenda okukola mu katale. Omwana abadde mukulukuluko, myaka nga 8. Bw'amaze okuyoorayoora kasasiro mu nyumba, n'alowooza agende abiwe nga bulijjo, naye atambulidde mu nkuba, kubanga akafo kabiye walako ne mu nyumba mwe basula. Bw'agenza okuyiwa kasasiro, enkuba ebadde nyingi, omwala gubadde gutumbidde, n'alemererwa ne gumutwala. Omwana tumusanzeeyo wansi ku mwala gwa Kame. Bulijjo gwe tugamba town council, Mukono municipality egutukolereko, tegukolangako, teguyerula. Banange, omwana tumusanze ng'ekitooke kye kimukutte bigere, era Katonda watusaasidde, omugenzi tumusanze.